Pretty Nicola, wanuka jia kuyise akuyitidde ddala tuli eno fake friend wo kyakukola bitya agambye mbugwe ne Gloria Bugi muno mwali mutunda ebitundu by'ekyamaka kadde kamune akakone bukadde bubiri mbunga muina n'omukutu gwe muliko mbuno nga mwesindikira ebitundu by'ekyamana amabere n'obubina Zomumwa gwange sikabada Pretty Nicole yonna gy'oli Gloria Bugi mukwano wali omanyi apo ekwesonyiye maddo olwakatambi kati ate bakuzukusizza butonti muina busaiti z'obuseeguze muliko fake friend wa Pretty Nicole naye kakati mada ayambadde galubindi bitya ali eno kyakola munne byamakubi amanna bagamba mwesonyi w'abaana ab'obuwala temuwulira temuulira agenda kunyumya embuto ze wajjamu anyumya infection ze wajjanjaba buli musajja gwe webasirikire nze ndi ku life ngoberera buli kyayogera maddo n'ampulira bwe mutave ku baana bawala mwe mujja kuwemuka.